Lungamya mwana wo ngalaba program eno. Tubaniriza ku programu yaffe y'ekiboozibozi amannya gange nze teacher Kawuki. Oluguudo luno olwegayaza abantu abasinga balutuuma oluguudo olw'okumbuzi era waliwo ekifo kye bayita egayaza ku mbuzi. Abanfe wali otuuseewo okukona olaba ebigenda maaso embuzi yaawo bagikola batya era kyekisikiriza ennyo abantu okujjawo. Kiki ekyenjawulo ekiri ku mbuzi ya wano? Kiki omanyi ku luguudo luno olw'okumbuzi? Nagamba ekiboozibozi kyaffe tutambula bitundu ebyenjawulo ne tufuna ku ndowooza z'abantu. Ti kibabogera kwa ntuinza kula kulanya otyo mulimu gone kubera mu telefone nyonyonyo cheche njawulo ekiri wano ku lugudo lwegayaza obaita ku mbuzi nzikiriza nkutambuzeewo tunyumye nyumye ko n'abantu abaliwo abenjawulo tulabe kitundu boba kyogera ko ki nanteeka teeka ki zibalina okukikula kulanya biki ebitambulawo baganda bange sanyiso balaba gitambula kiti kasokenze ko galo binte muganda omusajja ajjano nga yematira banayoga na mwine ngezi gezi uzoga omusajja ajjano nga mbade galo bindi nga gaddewo tumulaba ko ogamba otya muganda kiriya baba Tumwebaza Gerard. Mubiru Hussaini. Ategwe. Ngampita sema dadje. Kati banaye bitambula bitya, emirimu gitambula kitya wano. Emirimu jo. Alhamdulillah Katonda ade tejina tutambulira bubinga gitambula mu bulungi. Manya cheche chiri ku chiri wano omuntu omanyi sotya gayaza ku mbuzi wano. Cheche enja ule chiri wo. Gibikola bitya. Ejenja ule wano kugayaza ku mbuzi chetukola. Chafefe katwa ache sigaza. Toche nyama yembuzi eno bulungi nebera onge yidde. Kasoma wojja. Toje nyama eba ya mirundi ebiri waloje tusiba mu kafoiro akukaba kawombo ko tubatu akocheza dane kakala ne tukateka ali kusigirika bela nga kabobedde bulonje akawombo ko kababwe kati ngera okalaba ee kanu ko kawombo kabaka mitwale ebiri ko ko cha kaba muchenkana chi eh kabaka mitwale ebiri kaba wonga ko ka yidde dane tubawo ne bifibwe ebiti temusuza tebawo na chizibu nyo kusuza nyama no kugayaza lodi Enyama abantu bajja ne batu wagira bo idea ne yoko chenyama wano. Bamuita Salongo. Ne yavaawo. Nadda wati. Salongo yadde yo kumukaga okusera awo. Ayaga ekintu nga yalita yakala tukwataganyize wamu. Yalagala chifuga. Eye yali ekintu ayagala chifuga yeka. Nga inawe sigiri ye. Yeka. Nga inawe sigiri ye ekintu nga wobimanye ewe kyagejja. Abagezi ne baba abagezi abamusingamu. Na yewe yalabanga tajja kusobola kusikamiguwa. Nako yakola antu nasola kuleka wantu wali business bwa wali business nasala oye na achita na achivamu natandike wali era ali ako ku mafuta ako ku mukaka naye wana yembuze bali tandika ku center ekivibwe echi tichiba changu minyanya kalole asolo okujanga tayagala bifi na aganja gala ka kilo era ka kilo kaba mu efi mukaga niye tubatu muisiza mu bofunze ne tumuga ka ebiri nya kine tagisa cho kufuna wesigiri wano bo mudala ojia no tukira mu office ya katale tuna no office Nojia bo baba ne bifondi wan waluwe kifeche tagisa musigiri. Bone bachikulaga bwe bati nokwatagana bulungi ne dandi road. Mukola mande paka mande. Tukola mande paka mande. Enya wanga bakuyita. Mubiru Hussaini. Ne yanza mubiru Hussaini. Kanze ko ne kubalala abakolera wano. Tulabe bo kibagamba. Kuchifo chino. Jangu sembera ko kubuze ko. Sembera ko. Pale kamwogo. Mpane kamwogo meketeko. Sembera wano bulira. Kende zako ne kana kachai nako. Tukajeko. Tukajeko buja. Chisembera wano tufina budi. Nyeka na kumanya. Emili mujigenda jitia wano. Emili mujandi bade mirunji na buavu. Kwa bantu bagamba wano wachinga sente mukola ku mbuzi. Teri sente nawe techari sente. Ndato tunda mbuzi. Joti okubanti oinawo chintu chilalati. Wano. Ante labu lije chokulia chitambula na chakunywa. Uluwa biya kunywa. Esebo. Buzibu chibu muhitamu wano kukoli lao. Obuzibu batu hitamu. Kado obusingo tuwe lari ikiriza ye. Ebya Road Reserve banaba yunura. Batu gambe sayo na tulimurusubu. Baga mkoli na mkubo. Tulimukubo kari bapima baina mitazi kweba kuma ye. Katibu wana apima. Neba kusanga ngoli mu Road Reserve. Waino kwe iya. Musasura nini takamu, musasura state council, wediba town council. Wano, tu wabalandi road, cheste gede renti, renti haba wabalandi road. Wano walo ba land road seba njaulo. Ba land road seba. Uwo mulala nono mulala. Aha, atekati yowanga avao, kare, takaliri mubu patisi, na yenga, na nini takari omu wachapa.
abatunde ebyokulya abatunde ebyokunywa bwe mulina okubaawo kuba abayonjo bere smart we mulangate bakubagana nokuwe mulate bakutugana ati ero obuyonjo bwamu n'empisa mwe mulamu just lwalumu tetukirizibwa era we bakwatira ngo we mudde ato obutamivu kyobawa byonnebyo obutamivu okuwe mula obwenzi kulwanira abasajja bye bimu ebyo obwenzi onyambale mbi bakuyitanye Mapita nasikisarita. Kale nyo. Nzikirizi watumire. Kantumire baganda bange bonna. Omuwala omu alise mto na Kirunda Robina. Mulala ali Kanyanya na Mbirige Feibe. Tumira senga wange na Mbirige. Mina kali Dubai. Ah, jari wala tajja kundaba. Tumira tata wabana Seruzi Moses ngali South Africa nga mweba zokundabirira South Africa wano balwanira omuchekinga honga bali bulungi jali ali bulungi ne mweba zokuwerera na abana nokula nokuwereza kase nampereza naye mweba liye bali ndala katubuzeka abantu abalala abakolera mu kitundu muno banange mujebaleko obase mwagala kamera si ya mpaka Nze kamera yange si yampaka njogala kuogera nabantu abagala kuogera kumbulira bitambula maso ekishundu kino ekyeggayaza nkola ntewe manyagala okufuna omuli ekifo wenkolera wano kumbuzi wano kumbuzi era ogenda mu office no ofisaba ekifo ki mateeka ki agafuga wagenja olwogamba nti neteeka bona oli wakolera wano no not the following analyse okusinga obuyonjo nyobuyonjo songa lwaki mwambala na white Kila chuo gamba chini na mtibashi mani wano kugayaza kumbuzi na chili wesiti. Ha, banchi batamanyi kugayaza wano kumbuzi. Mbuzi yao nunchi. Mbuzi yao esali wadala sinka fi. Esali wadala basaja ba Islam. Ba Islam, beba jisa. Uyonjo wa obuli buti. Uyonjo bulonji nyo. Na haba tutuwala bantu walonji nyo sebu. Mbisi bisingo bata, obata wana mingawa kwa lila uyo danchi. Mbisi kari chari kari chusi wangu. Okusinziranga kuki bakyabulya mmo bakya bya bukulembeze abakulembeze bali okay naye mpozi nkuba okusinziranga bulantu kolera wabwe okuzimba wekinzo aha nitwetaga onga shelter bwe kityo naye nga nze ndaba sofa nkuba yokka kye kizibu maze obanga ah sina kumala obanga dene nyo mwezi gumu wa chipsi wambu nze siri wa mbuzi ndi wa grocery nyanya butungulu ki Kachumbaji. Yes, sir. Yeah, Kati yongereyo. Abana bawala bano bamanyi no okwokya embuzi si bavubu kabo kanti be bajokya. Ani yakuyigiriza okwokya embuzi bweti? Musiraamu oyo yeyanjigiriza okwokya embuzi. Musiraamu oli yetulinawo. Yeah. Omaze ebbanga kinga okola omulimu gwe. Sinaweza. Nakatandika. Otandika butandisi. Bisi byogusanze emuggwe byogamba nti onakyewuumizza. Nasanze. Nga bakola bulungi si babi bintu mulimu gugenda bulungi si mubi musiraamu asasula atya mbulira musiraamu asasula bulungi tasasula bubi buli wiiki buli lunaku buli lunaku bya buli lunaku shida yes nedda shida kawungezi ngaachukuwa ngaovamu nakola kinaki Nino kuosha wanyama, nino itaba customer, nino sala kashumba, alie virungo, byonna. Kusinzira wakubye kitundu kiki okujja Na vili dao kasangati, nezija wano nenkola. Atuva wano dai kasangati. Abakulembeze bawo bali batya. Bakulembeze bawo si babi nabo balungi batambuza omulimu bulungi. Si babi. Bangambe kirebe kutuka te mulimu. Embuzi eno mugivaako gigwa na mutu namanya mugenderamu. Embuzi tetugivaako. Oluva wano tudda waka ne tugenda ne twebaka. Iye, abogera byabwe. Webale.